Ebibuuzo ebimalako omuggalo ebya Bukedde eby'ekibiina ekyokuna n'ekyokutaano bitandika olunaku olw'enkya. Abayizi b'ekibiina ekyokuna bagenda kutandika n'ekigezo eky'okubala, ate abayizi ab'ekibiina ekyokutaano baakutandika n'ekigezo ekya Social Studies. Ate ku Lwokubiri abayizi ab'ekibiina ekyokuna baakukola ekigezo ekya Social Studies, ate abayizi ab'ekibiina ekyokutaano baakukola okubala. Ku Lwokusatu ng'abayizi ab'ekibiina ekyokuna bo baakukola ekigezo ekya Integrated Science, ate abayizi ab'ekibiina ekyokutaano bakole Olungereza, nga ku Lwokuna ab'ekibiina ekyokuna bakola Olungereza, ate ab'ekyokutaano bakola sayansi. Abamu ku bazadde aboogeddeko naffe beesunze ebigezo bino ne basaba abazadde bannaabwe ssaako n'abasomesa okubigulira abaana baabwe okukola ebigezo bino ebigenda okubayamba okumanya bwe bayimiridde mu byensoma ng'amasomero gagenda okugulawo omwaka ogujja. Bazadde, munyiikire okulaba nga mufaayo okulaba nga abaana tubagulira akapapula ako, ate era kamaakingibwe tusobole okumanya wa we tunaatandikira nga ttaamu ezzeemu. Mu ebyo byonna ngenda mu maaso nga nsaba abazadde ku Mmande olupapula luno olufuluma twettanire tusobole oddugula. Bagambye nti baludde ebbanga nga bagulira abaana baabwe empapula zibayambyeko mu kusoma, nga kati ekiseera okumanya ekyo kye babadde basoma. Nsooka okwebaza Bukedde TV olwa puroguramu gye yatuterawo okusomesa abaana baffe ab'eggwanga. Ebibuuzo ebya Monday P4 P5 bagenda kuwandiika ebibuuzo byabwe era nga bisetingiddwa aba Bukedde nga enteekateeka ya gavumenti. Twebaza, tubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala, era tuli sure abaana abo bajja kuyita mu byonna mu masomero gye bagenda n'abagenda okumankinga, era bagenda kusanga nga basobodde nabo, at least bali ku mulamwa ogw'okusomesa. Akulira olupapula lwa Bukedde, Geoffrey Kulubya, ayogedde ku bigezo ebitandika olunaku olw'enkya. Mulimu ebibuuzo ebya P4 ng'ekibuuzo ekyo kyakubala, mathematics. Mu lupapula lwe lumu mugenda kubaamu ekibuuzo ekyokubiri ekya P5 nga kya social studies, ate ku Lwokubiri nga 30 P4 tujja kubabuuza social studies, ate P5 tubabuuza okubala, mathematics. Ku Lwokusatu nga Desemba 1 tujja kugezesa aba P4 n'ekibuuzo kya science. Agambye nti ebigezo ebinaaba biwedde okukolebwa wiiki eddako, olupapula olwa Bukedde lugenda kufulumya ebyokuddibwamu. Tubakubiriza mwenna abazadde, okusoma lwoya lwa mu nnyindo, tukolere wamu, tulwane tulabe nga abaana baffe bagenda mu maaso. Mu ngeri emu, olunaku olw'enkya olupapula lwa New Vision lugenda kufulumya ebibuuzo eby'abayizi abasiniya esooka. David Tamale ne Waswa Beka Sentongo bebakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.